wa poliisi yavuddeyo n'agamba nti abo bonna abagamba nti Jacob bamuweereza obutwa bagenda kubayita ku poliisi n'ateekamu n'erinnya lyange Minisita wa information. Ate nze mbadde nnyonnyola eggwanga nti Jacob ekyamutwala kyali eky'obulwadde bwa kansa. So nkimanyi nti waliwo mukwano gwange ow'ekitiibwa Kiwanda yali ku rediyo n'ayogera n'ateekamu erinnya lyange. Njagala okulabula mukulu Kiwanda ne Fred Enanga nti erinnya lyange baliveeko. Poliisi bw'eba enoonyereza kyetaaga ebeere professional, kubanga oba oweereza omuntu summons, CID ewandiika n'ekuweereza summons mu buwandiike. Summons tebaziweereza ku mizindaalo, kirabika omukulu Enanga ayagala amawulire n'emizindaalo naye akole n'obwegendereza okutonoona amanya g'abantu, amanya g'abantu. So ekyo kibi, ate njagala babeere professional aba poliisi ng'oba banoonyereza ensonga zino. Ne taata wa Oulanya naye yakaziika omwana we, n'obwe badde baagala kumubuuza bakikole mu professionally, omusajja kyakaaba si kirungi kati kugenda mu mawulire nga tukwagala jangu wano poliisi, jangu wano. Waliwo engero enungi gye bandikikozeemu okuba nti baagala kumujyako statement. Kiki kyensaba abapoliisi okukola, kubanga engero gi Enanga bakikwatamu ayinza n'okuyita Jacob Oulanyah nti aje ku poliisi aweereze obujulizi, kubanga taata we agamba nti Jacob Oulanyah yeyangamba, kati kigambo kya Jacob versus ekya taata we. So babikole ne mana eri professional, eri professional. N'obwoba ng'onoonyereza kyetaaga nti obeere professional engero gy'okola okunoonyereza, naye tabikozesa kajanja, kirabika naye ayagala amawulire, ayagala emizindaalo. So njagala kumulabula nti babeere bakola emirimu professionally. Ye Dr. Chris Baryomunsi, Minisita w'amawulire n'okulungamya eggwanga.